The incident took place at the home of Salongo Emmanuel Mutesa Sida in Masaka district. The deceased include Salongo Emmanuel Mutesa Sida, his wife Ndagano Proscovia, their daughter Nakavuma Nakamia, plus their grandchildren Kayemba Robert and Nakasa Gashivan. Those who survived the murder had gone to a funeral in the next village. Nakavuma Jackie, one of the survivors, said she received the news of the murder of her parents while at the funeral. According to Nakavuma, her parents did not have any conflict with anyone. Kubanga kino nzinyine myaka 5 mukaga nimba desikirabangako okujjakira na kirabako ke kamuzi niyo mu accident abantu abafu musanvu ngabagudde kavije mumba toka mu family echi nechi nunti basse tusanze obuzibu bwa amanyi kino kye tulabye tetukirabanga ne batta abazadde baffe bonna ne babamalawo abantu beno ngabayine tima n'abaana abata abatayina musango. Wachiri bandi tulekeddewo ne bonna ne baba malawo bane government etuyambe enonyereze ku bantu bettima bana abakoze kino. Relatives of the deceased in deep sorrow asked security forces to strengthen security in their area. Residents of the area urged the government to reinstate the system of overnight patrols and foot soldiers in the village to help strengthen security. Bannaye ne President Museveni atongere otuwera abantu badije tukuma. According to the district councillor, Chimoli Francis, one of the neighbors who had come to the rescue of the victims, saw about 6 killers, but they took different routes. He added that these might be conflicts with the family. Mutesa Sira Emmanuel Banga Limazenga Sentebe, Kucharochino, Sina in Sasabe Najin Nali Mulabieko, Obabu Kubagano Navantu, Obabu Mavideko Merosi and Diana, Embera Yaisiza Mavantu, Chino Chitukuvi and Chukwe, Era to Sava Police, Etuyambe, Ekoloku no Nyeriza, Era Etuemangu Ari Omukubadidano, Yawi Den Lulu Kubango, the Ganga Nativa, Yakubiak and Lunti Avantu and Babata. Yazo kuba kutochi wanala babatema abamunga badduka bakirira manji we nyumba abalani badduka nga bakwata side wano ne babulira nga balekanga babadde abantu nga mukaga abazo kolete mulino kibinyo kubanga kibate kibanga wo mu kitundu kino eke temu erifananya bweriti nengo kusira byetulira mbatuze kirabikanga ensonga enzo kubanga eri mu family ideko obutakkanya bukwatagana no mu kubantu abafa. The Greater Masaka Police spokesperson Kasirye Twaha condemned the heartless act. He revealed that police had started investigations into the matter. So, chetwakalabako era chetu chetulabeko na basirikale bafa baddeo chiteberezebwa nti abantu bano n'abaana abato basose kusobezebwako then oluvannyuma ne battibwa. Basose kusobezebwako oluvannyuma ne battibwa ne report egenda kuvaayo ya postmortem. Nga ereka kasa ekintu ekyo tuzuddewo ku bisosonkole by'amasasi nayo bigenda tuyamba okuzuula bikwataganira wano obutemu buno obwakoleddwa nene ekyokuzinzira nti abantu bano wabaddewo wane ssabo nayo bijja kuba bituyamba kukulaba nga tugoberera ensonga eno wabula tuvumya ne sekuvumiira ekikolwa ekyakoleddwa abatemu bano abaze ne batugumbula abantu bano. Report compiled by Jacinta Buanica for the news.